Government ya kuwandisa abakozi abakugwa abasukka mu 14 abalina obukugumbi obulimi. Abakozi bano bagenda kuteekebwa ku buli gombolola okwetooloola eggwanga. Buli gombolola lya kuba n'omukugu mu by'obulimi, omukugu mu kulunda ebisolo n'omukugu mu kulunda ebyennyanja. Abakozi ab'okuwandiikibwa balina okuba n'obuyigirize ku ddaala erya diguli mu kulunda ebisolo, okulima oba ne mu by'obuvubi. Wabula ng'abo abaasomera mu matendekero ga gavumenti ag'ebyobulimi bo bakuwandiikibwa ku buyigirize bw'eddaala lya diploma. By the end of last financial year, that is 2015-16, we had recruited 2,500, meaning that at least every sub-county had at least one extension worker. Government provided more funds, 22 billion, to recruit additional staff. So by the end of this financial year, we are going to recruit up to the tune of 4,000. At the district level, we take people with degrees and masters, because those are subject matter specialists. They are specialized training, trained people in agriculture, crop science, in veterinary, entomology, and fisheries. Enkola eno egenda okuwemmenta obuwumbi bw'ensimbi za Uganda obuwerera ddala 8 egendereddwamu okusomesa abalimi, abalunzi n'abavubi b'ebyennyanja okwettanira ennima y'ekikugu. Singa abalimi babakolaganye bulungi n'abakugu ku mitendera egy'enjawulo, gavumenti erina essuubi nti bannayuganda bajja kusobola okulima n'okukungula emmere ebamala ne batundako n'endala ne bagiteeka mu byagi. Egenda kuyamba nnyo kubanga kati abalimi baleete tebafuna buyambi obumala mu bigambo by'okubayambako. Bayigiriza ngeri ki ey'okulima obulungi, ngeri ki ey'okufunamu amazzi, ngeri ki ey'okendeeza ku bulwadde obw'ebirime. Naye poliisi eno egenda kubayamba nti kakati ministry ejja kubanga eweereza abantu bano okubayigiriza ngeri ki ey'okulima obulungi, okubanga bafuna obulimi obungiko, ebirime ebingiko okusingako kati ku bye tufuna kakati. Era nga tugenda kuba tukozesa abakozi baffe aba gavumenti n'abakozi abava mu private sector n'abava mu NGOs. Enkola eno esuubira okwenganga ebizibu ng'enjalaanya muwadde akatebe eri mu kugoya abantu mu disitulikiti ezisukka mu 35 okwetooloola eggwanga omuli Soroti, Kalungu, Isingiro n'endala. Gavumenti era eri mu nteekateeka y'okkubiriza abalimi okwettanira enkola y'okutereka emmere mu byagi nga beetegekera ebiseera by'ekyeya. Ensi yeeyongedde okubeera nga ebuguma, era kye tufunye kaakati kikosezza ensi yonna yonna. Si gavumenti Uganda naye buli wamu muwulira ebizibu bikoze eki byeyongedde. Era kati twetegese bino bye tukola byakubeera nga tuli much more prepared. Waliwo ebintu ebirala bye tukoze kakati nga okutereka emmere. Twakizuula nti emmere gye etera okutuuka mu bbanga lyerimu n'ebeera nti abalimi prices zidda wansi n'ebeera nga emu eyonooneka. Naye katwaddewo ebifo mu bifo bingi nnyo eby'ensi okulaba nti nno emmere eterekebwa. Singa tuba tufunye ekizibu ekyo kati nga ekyenjala nitubeera nga abantu babeera balina emmere. Okusinziira ku ministry y'ebyobulimi, ebitundu 6-8 ku buli 10 eby'abalimi mu ggwanga balima mmere yakulyako buli wabula si kutunda, yadde ng'ebyenfuna by'eggwanga bisinze kwesigama ku bulimi. Ministry egamba nti abalimi tebalina bukugu mu mmere gye balima nga n'embeera y'obudde egenze ekyukakyuka, tebasobozesa kulima mmere ebamala kulya na kutundako. Nasaka Joweria, KTV, Amalindirire.